omwana omuwala ono netegereza Sheebah nga wero yatulidde ku bimbuli netegereza nti Sheebah tabeera bwerere. Era olaba ng'olowooza nti ali bwere naye n'akatimba kayambala kabeera kuli ku mubiri. Nendowooza n'omwana muwala ono dansa nti naye oba bwali mwana waŋŋambye mbu bannange. Nze nalabye akantu emirundi nga 8 nga ŋŋamba oba kantu kateekeyo oba ddala pusi. Naye nange bankakasizza nti pusi. Naye kabako ekigo yekitegeddemu yamukubye ennume y'ekigo n'agamba Sheebah waleese bayaaye. Uganda, Pearl of Africa, happy independence to you all Ugandans. Kyemmanyi obulungi leero lunaku lwa independence, lunaku lwa meefuga, luli awo e Busia. Ke kaseera buli omu yejjukanye naffe abataaliwo nga Uganda efuna obwetwaze. Naye nga tubaagaliza independence ennungi wano ku Tronaz Media. Mudikidde mu kyakale. Tronaz Media kwe tuli. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubeera nga mwekuumirako, subscribinga, sharinga, kyakabi, mukoona mukadde, ate ne mukomentinga okutulaga nti mwina kye mwetaaga ekiddako. Mwebale nnyo, mwebale ddala. Amanya nga bulijjo Tronaz nga ndi ne munnange Hajara babuzeeko awo nno tugende mu maaso. Abalabi ba Tronaz Media muli mutya mwenna, kansubire nti muli bulungi. Mwebale mwenna abatwagala, tusiima nnyo abeerekereza ka data kammwe ne mutulaba ffe baani abatabagulira data nti banaye kye mukola kyamaanyi. Amanya nga bulijjo Namawejje Hajara, omwana wa mami. Okay. Sheebah ogamba otya Karungi, weebale nnyo, weebale ddala kutulaga. Olubuto twakakasizza nti weeruli bya ddala si byambu. Baagambye nti bukya Kasuku ayogera bya bulimba, leero yayogedde ebituufu nti olubuto weeruli. Waliwo ne zino ze batunda oba lwe yabadde ataddeko. Nga yayogedde n'amutunze akola atunga engoye za Sheebah. Weebale nnyo, weebalire ddala. Munno omuwanguku mugamba nedda olubuto luno mulimu omwana katulukuume bulungi ate tulukweke kubanga ekyo kyo mu butonde. Bakweka lwaki ebyobutonde byaggwawo atunda ayolesa. Omanya akaana ako bedda kakuba omuziki tonakalabako ku YouTube ne ku TikTok. Naye kulikayo konsati wakikubye era kyo ndowooza omwaka guno eyo ye konsati yawedde. Olwedde yabagamba eyo olugimala ng'awummula. Ng'awummula ki? Ng'agenda azaala bebi. Okuzaala bebi alyoka akomewo. Okay. Naye nga abaana wabalazeeko n'obagamba n'obalaga nti kiki ky'oli bulijjo baleka badde tebakakasa. Naye maama oba obutimba abugjawo. Obubika ku bintu naye ate nze yannyumidde. Yabadde n'ono dansa. Yayinza obutakunyumira byemwagala ogambye by'okubika olubuto byaggwako. Kati ayinza obutakunyumira. Nze yannyumidde kati mwaba taanyumiddwa mummanyi. Yadde alina obbalaga nti ddala kituufu alina. Era mwandivudde osimanya atulimba biki naye kati waliwo awakana. Bakakasizza abantu. N'abalaga ne kabikola. Ogenze n'oyogera ku dansa. Dansa yabadde mu green. Green blue. Yadde blue. Blue. Ndowooza.
ono gwe yegudde naye n'agamba mbu Sheebah walese bayaaye wano. Nekye mbuuza ono omwana taatere naye kutufulumiza obutambi. Already yabufulumiza. Ngamba ono ajjamu essaati. N'asigaza empale nnyimpi. Bw'aba afulumya ng'afulumya byebyo byemunyumira. Kyoga atabinyumira singa temumulaba. Ate ono omwana buli walinya ku stage agwa kiki aliko ekikyamu. Naye yansuseeko. Neddala bikakola bikole. N'agwa luli ogwasusse. Era still omuntu y'omu n'addamu n'agwa ku kitebe. Kirabika kati yakizudde nti ekyo bamulabira. Aliko ekizibu nedda aliko ekizibu leka naawe. Mwagenda okufiira mu bigongo omuwana mbu mwe bamulabira. Omaye erinnya bamu bagamba erinnya buligaana mu bulungi. Kati yasaze olikolerawo. Kubanga nze nakizudde ndowooza kati abantu bamulinda agwira wa. Naye oba ateekya ku katebe kale naye kiri kye yayitiramu ddala bannange. Nze nali manyi amenyese n'omu. Yali agenda kwogera erinnya yeekolere bwe liba ly'erinnya naye nze ery'okugwa baagala. Aha, naye bannange taata olwolinya ku stage oba talaba atambula atunudde waggulu. Kati abeera ayimbira bano baalaba waggulu bano aba wansi yabavaako kyobola bayitako buusi. Naye nammwe abamu bakabambi tubeeyanziza mwe. Bajja muleka gundi ani Kamiliyoni tebamulekaako olunaku lumu n'oyo bajja muleka gwe muleka abikoze bampaane bali bako. Nkugambye anoonya linnya n'owakana. Ogambye Kamiliyoni kitegeeza ayinako yasinziira kwasinziira n'agamba nti kati bwe mpita wano. Oli asasula 5 egy'okumulaba ate agatteko n'okubeba. Ojja kakasa nti bannayuganda bakoowa. Ajja kubeera ali awo nga bamuleetera kagaali. Ajja kakasa nti bakoowa ako yayiyiza kafu aba yakopye Kamiliyoni yakidde. Ono omwana mulenzi yayimbira ku stage pozi bamuyita ani? Oyo yajjamu essaati. Kabako. Kabako. Naye Kabako mukwano gwa Sheebah bambi. Kabako tweyanzizaawo abantu baluwawo okusiima. Oyinza osanga Sheebah nga yali ng'atabukanga n'agamba kola kino ngambye kola bwoti ngambye kola bwoti. Naye Kabako yavudde naye yeebaza Sheebah n'agamba munaaye singa si ye ggwe singa siri kino kyendi. Era adda alina osiima lwa nsonga yabadde ku concert. N'agamba teyamusimira kuye abalala. Anti agamba kyonna kyali. Era yadda alina ng'era abakumpita Sheebah nandimutenderezza nnyo kubanga ku mukolo gwe teri aba ku mukolo tokifunye. Yagambye nti kyali. Ekyokubeera nga ajjamu essaati. No. Kyali okuyimba oba nekyo essaati simanyi. Nti ye. Naye ate mutuufu. Era n'agamba singa abadde mutegesi wa award. N'agamba nti eyange nzize nayo. Ino. Nzikirizo. Kyali Sheebah yakimufudde. Anaatera nno n'omugamba kapatula akajje. Ani agamba ani? Sheebah anaatera okugamba Kabaka kuba aba yamufudde kyali. Olaba essaati naye yagikoowa. Alinaako kapatula kayambala anaatera. Omwana omuwala ono neetegereza Sheebah nga waliwo yatulidde ku bimuli. Neetegereza nti Sheebah tabeera bwereere. Era olaba ng'olowooza nti ali bwere naye n'akatimba kayambala kabeera kuli ku mubiri. Ne ndowooza n'omwana muwala ono dansa nti naye oba bw'ali n'abaana baŋŋambye mbu bannange. Nze nalabye akantu emirundi nga 8 nga ŋŋamba oba kantu kateekeyo oba ddala pusi. Naye nange bankakasizza nti pusi. Naye Kabaka ekigo yakitegeddemu. Yamukubye ennume y'ekigo n'agamba Sheebah waleese bayaaye. Naye kale awo kati Kabaka opale bwe butamuyambidde singa yaddemu eno eyanguwa bandigenza obbayamba ng'alina waatuuse. Kyotegeeza kyeki? Naye wanaakajjiramu ako kakumala kulwanagana nako. Kyogamba Kabaka kyava yadusoose n'adduka n'adda mu Buganda State. Ng'awulira tateredde. Ng'olaba ku muntu wa wansi oyo n'osigala kyekimu.
ne bannange ate kyo awata ogenze mu birala ate birala kingolode yamukubye ekigo ffenna ne tulaba ate ekigo bagambye nti yagudde ng'omutwe guli eno nga yali eno babadde badansi bagudde bona emitwe nga gyetu kyoka singa yadde n'empale ejjira kyoka ye yakabako teyandigudde ne bekanga batomegereganye naye olwokuba kali kamulipa Sheebah weebale ekivulu abaana babakubye omuziki obudde bwatuuse ne buggwayo Sheebah n'agamba bannaaye abali hajati namyalo tukoze tutya okuta abantu bakyagala kuba omuziki waki batwongerera essaawa naye we yatambulidde okuva eri okutuuka eri hajati namyalo ng'ayagala ssaawa 2 yasabye essaawa emu ng'awezezza yasuze n'agamba obe mu kitundu alwe yatuukiddeyo namugamba hajati akiri 2 ssaawa 2 2 wakiri ssaawa 2 naye nga twalabye hajati namyalo kwata omuzindaalo n'agamba nti alabye abo security nga buli wamu kituufu obudde buweddeyo naye twongereyo ku budde abantu badigidde bazzukulu ba muzeeyi ate nga babadde bati bambi bamulaze essanyu nti wali watali muzzukulu wa muzeeyi nti nedda nze ndi mwana wa muzeeyi ne bazongerayo era abaana ne bakuba omuziki naye nga mwenna bwabadde mu kivulu ekyo tewali yasigadde kyekimu buli omu yavuddeyo ng'akyuseeko babadde bali mu kutendereza nti mutonzi simanya mwoyo yabasseeko mwenge badde banywa omuntu ayinza okuvaayo nga takyuseeko mulimu abatanywa mwemu ababaddeyo mwavuddeyo nga buli omu alina ekika kyanya waliwo ekitagaza n'ekitatagaza ab'emukono mwakirabye bulijjo mubuuza Sheebah abeera atya yoyo maama kali munda era ddala maama kali munda yatukakasiza ebbanga lyamaze nga yeegaana yamaze n'akakasa nga tulowooza nti bya bulimba naye twakakasizza tekyali kati abibuusabuusa Madrat and Chico at 10 years concert ku Sheraton abaana bakikubye bale tebasaba butakikuba be babaddeyo bokka bale ku kyokubeerayo bokka bikonge kikonge ku kikonge kikonge ku kikonge kikonge ku kikonge mu kyo kati ebikonge byandibadde biraga wanga olwedde be bali Honorable Muhammad Nsereko kutumiddeko ogamba otya kitange yeebale gyonna mbu Juni yajja yagambye Muhammad Nsereko yenyweze n'agamba mbu abantu abalala bamu mistakinze balowooza mbu ajja kuba woman MP okulwanyisa malende nedda ajja kuba men's MP naye Landi mulekwa kyonna kye kiri kijja kuggwa katumusabire nze ekyo sikyeraliikira nze kyemanyi ne waali gundi teyeeraliikirira ani gwagana Muhammad Nsereko honorable n'agamba naye nedda abo abaana bonna kati omanyi bakoze bayina boys dormitory mulimu Brunake Lili Pazo Junior Kasuku Shalomu Ntambi naye Sheebah Price ababuuzizza agamba naye mmwe abaana abalenzi mwekka nga temulimu bawala kiki n'avaayo n'agamba nange mungatte mu dormitory kwegamba naye abadde mu bufunze ayagala kwegatta era yagambye nti ayagala kutegeera nti abalenzi bali bameka asobole okuleeta ebiwala nabuza Kasuku tolina kiwala kyolaba ku ampu kuno kyolabanga
kyetaaga okubeera buli omu atubuulire kino nze mbireete byonna babuuze kaba gundi ani lunnabe liri pazi ajja babuulira oyo tabirwisa teyeekunyako era saawa yonna ebadde dormitory boys nga yokka kati oba tunagiyita mixed dormitory si yenna asooka eyo tunaalabira ku bo ne tumanya we binyuma batwala ekyo byonna biri eyo batwala junior tamala emirundi pozi erya mirundi baali mujjako mu buwandiike pozi kati yeddira kimbwambizi bamutwala Zanzibar awummuleko akomewo ng'ebirowoozo biri byonna bikoze kibiweddeko so nalabe abaana batandise n'omukolamu ka comedy nga bamugoba mu kika nalabye babuzanya ate naye n'anyumirwa naye ate wewunyira nabo abamuzanyi bamuyingiza nga bamugamba eno ewaffe tokola mputu tojooga abakulu b'ekika ekiraga Chiko and Madrat at 10 years mwebale nnyo mwebalire ddala concert yabadde yakabi mwakikubye ndowooza ke kaseera muddeko n'eno mulabe ekyokukola kitya kyonna baddewa kyonna bakiwulidde naye nze sikitegedde kubanga twakirabye buli omu ng'aleeta Madrat agamba leeta eno ate tujjagabana ate kaakati ke kaseera naye nga mukuliko eyo bambi kintu kyabadde marvelous. Honorable Nyamutooro twalabye deputy speaker yabaddeko mukuru Honorable Tayebwa bamulabye era yagenze ku stage nga mama bamuyise n'amusimba omusimbi nga teryali ssanyu lya bulangiti kati ogwo omusimbi maama yandigujje kyotegeeza essanyu lya bulangiti lyazizza mba oluyimba liri paza alutwale mu maaso alutwale mu maaso mukama kyensuubira teri atajja luwagira olwo naawe era ojja dduwagira nze natandika dde olulanga kitegeeza waluwagira ate naalugaana nga lwafuluma ndugaane oyagala ebyadamu ne kaawa nedda lwafuluma ndugaane ewandiruganye enkudi nga mwagiranga gwe ffe abaagala ebibi tuleke gwe ayagala ebirungi ogaana obyogerako naye gwe wasooka maama ne taata bazadde bange mbagamba ndowooza owulira nkaka ng'ate ogwe kennyini ogaana ankaka ono omwana yayonooneka n'aviirako ddala twalabye maama nga yeebaza Mr. Kisemakula yayise maama ku stage n'amuyimbiramu akayimba nenseka nga ne Madrat azze bamulereko era omwana takulako eri bazadde be gundi ani Chiko ye munene nga naye mbw aleese ekibiri bamulereko Mr. Kinamusukume nti tomenya maama wa munno naye nategedde sibe ab'engabi Mr. Madrat nategedde ab'engabi siko ffujjo libayina omugenzi Mulindwa Muwonge mukama akuwe ekimuli ekyemire yagamba nga ab'engabi abakazi tubamanyi naye nga nkuliko eyo kintu kyabadde kyakabi twalabye Mr. Kisemakula ng'ayimbira maama akayimba Madrat ng'afukamidde eno Mr. Kyafukamidde eno ne Chiko yafukamidde emabega wa Madrat era we twalabye nga maama nga yeebaza abawagidde abaana bano nga musanyufu bitya wakyengoye nti kati essanyu lya bulangiti maama atandise oddifunamu Hajati Namyalo yabaddewo Hajati Namyalo akulira abazzukulu kati ndowooza abazzukulu bamuzeyi His Excellency Yoweri Kaguta Museveni yakulira abazzukulu
ndowooza alina myalo nange nkunoonya munnange naawe oli muzzukulu njogereko naye nze ndi mwana agwo ojja sigala bw'oba oli mwana toyagala kukula ate oyagala kukula okukula olwedde kyekyo olowooza bw'onoobeera muzzukulu bajja kulowooza oli mukulu nnyo okay kitegedde ate omwana yaaba omukulu omuzzukulu yaaba omuto nze sinafuka muzzukulu ofaaki n'ensi njogera mazima nze ndi mwana okay myaka 36 gyatufugidde Hajati Namyalo twalabye nga bulijjo naye muyimbi obuyimbi tebukyaliko naye kenyini kati ogenda ali mu studio n'otandika okuba omuziki ate yagenze mu studio anti nkugeza yabadde ku stage era naye oba kuba na chance oluyimba terubula kuyimba tekukyalinga kuli okwedda ennyimba ziba za ddakiika ezo 3 oba walumaze edda kyotegeeza naye nga yaluddeko sasuse mu ddakiika 3 ng'akyayimba tewazigenderedde wamwagadde ate n'osukka Hajati Namyalo nkutumiddeko weebale kuyimba n'okuwagira abaana abayimbi yagambye Chiko ne Madrat temwerabira okulonda President Yoweri Museveni Kaguta 2026 nagenza okulaba kino kiguni nga kitambula kati ate naye Hajati atuleke musaawe yabadde aleeta byaki okulonda kati bannange okulonda kunzijukiza nedda omuntu alina kyatunda oyagala male kugenda kasesa alyoka komawo kikubuulira tanatandika kitunda bula ali mu birowoozo nti ngenda kukitunda nedda ssebo omuntu teyeerabiranga essaawa bagenda kulonda omuntu bw'aba alina kyatunda omuntu bw'aba alina kyatunda akitundirawo wennyini wakusanze kyeyabadde atunda kabokisi kabaddewo nti munnange bateeka 226 ndowooza owulira tuli mu 2 mmeka anti mmwe bwe buzibu obuzibu alina tujjukiza wali eringa nkutumiddeko ogamba otya nedda ssebo nedda nnyabo omuntu ebintu bino byonna byolaba ebintu bino byonna bye tulaba mu ggwanga pulaani zibeera za myaka egiwerako mu maaso munnange twerabira kati abo abaana babadde mu ssanyu lyabwe balina ebirubirwa bye baagala ssanyu kyova olaba omu ye yeemulungudde ng'alabamwamutegedde ng'alina kwonoona lunaku ne waba nga sayidi gwe walowoozezza ndala yabadde kweyo entuufu lwakuba yakimugambyemu yayanguye ndi musanyu yange yabadde nga ntambi twamulaba luli nga Kasuko ne Shalumu bali ku Hajati Namyalo bwe bityo nderawe byotandise bagenda okulaba ntambi nga ddeno bwati ne bimugamba vaawo genda vaawo kiringa bwe nabeera ndi ku birthday yange nsanyuka ngoleko ngamba interview ya Lwakusatu banange nze tobiŋŋamba lwaki oba okinzijukiza ndi musanyu onzijukiza ebyo ate kati kiwedde era nze ŋŋenda teekateekaawo ebintu bwaffe bwe tugenda kukola ng'otandika kunkuba bwama nti olabye agaliko ndi musanyu naye ng'onnyumiza era gulutsembera kumpi ku Tonazi Media kwe tuli ngaali nze era nja kuyiira amazzi kati byo bya Hajati Namyalo ate kati bw'onjiira amazzi oba otegeeza nze birthday bwamanyi era nabo balaba keeke eriwa bw'oba onnyiiziza era mbalagirawo omugole yanyiize munna ali musanyu Chiko and Madrat Hajati yabadde abagamba omuntu bw'aba alina kyatunda awo wennyini wakitundira sijja ssaawa eyo ebyasaawa gwe obimanyi ng'oli mu bikadde mukulu kwogera n'atandika kunonooza byayita nkuyise yogera bikwata ku nze yogera birungi byokotandisa ati kati bw'obanga oyagala ekyo byongenda okwogera oba ku mukolo gwe oba ku ki obimpanga obiwandiika n'obimpa yes omuntu omukulu kati naye bw'ompisitula n'oŋŋamba nti mukulu Tonazi agenda kwogerako gye tuli tuli mu 2 nze njogera bye njagala ebinnyumira era kati
bwe bamulaze nti omu yemerudde goza muli yafunye koje kagato kyava bagamba byoyagala njogere byoyagala anti bye binsanyusa nkuyisa ku mukolo gwe nga toyogera bibyo onyumiza nga bw'olina olumbe nga 26 nakuyise eddulangira wange olwasokanga n'obimpandiikira yadde alina okukola era si bino byowooza birthday owandiikire buli omu bintu byagala kukwogera era nze mbalinzi biwandiike birungi byolina kunjogera kutandatulana eno mbusimanyi okimanyi bijana kwogera bino byowenyiizanyiiza mbu Sheebah yazadde ndi mu ssanyu lyange oba oŋŋamba byakininda nveemu ŋŋambe era ngenda gamba bwe ku Tronas Media kwetu ng'akazindaalo nze nkakwadde era nze nkakugjaku bwogenda kubeera MC nze mbuukayo mu kidaala kitonyumiza bano bakuyise ku mukolo ategeke olukuŋŋaana olwatutegeeze nga bwe tukyerabira takisussa naawe olabe bwe tutaawulire tumanya jakinamyala atuyise era agenda tubulira bya NRM temwerabira tetujja kwerabira naye ozze ku mukolo gwa banno tandika teweerabira obajjukiza ki ekyo munandeeta omusuwa ku nnyindo ate bwe nnyiiga gujje Ajati Namyalo tugenda boss birthday yadi 22 yanange 22 di guno 22 omwezi guno tukuyita ku birthday ya Hajara ejja kubeera wa bwaba anajja kujja ejja kubeera wa bwaba anajja ayita munza atayita kugwe ayita mugwe gade nga nawo gayagenda kwogera bitagasa sikuyise nze tompise naye ogenda kubeera wa igenda kubeera wa Green Card Gardens nga 22 sawa meka nga 22 omwezi guno gwennyini ajja kuba myaka 4 gakonye anga ku Green Card Gardens esawa 10 Ajati Namyalo tuyamba ojje obakaka sente abazzukulu bona nano muzzukulu nze ndi mwana ate baleetera ino obugo n'ebyokwambala bwe mba nina emyaka 4 kyogamba nti no natusoba n'omuzzukulu eyenkana bw'ati nzaala buzaazi kakati ndabe akwata akazinda agambe muzzukulu toweerabira 226 ofe era nange nja kukola kyekimu aleeta akambe ka keeki aliwa njamulaga emboozi yenjibasangegeddayo kabulangane ebaasa genda kuddayo kyokka katulina kwegumya olw'okuba amabaasa ate mwina ekyokukola naye era mbambire essaawa biriwa ebyo byabayo mamba olimba ki mbune ntukaali ali ku 26 nga kyaki kyandimutwe naye bannaaye mutubuzaabuza ate olwo kati oba oyingidde mu kika ngezaako ndaba ansike omutima ndabe baasa ntesikiriza singa ajja nemmala nemuggyako mangu n'agenda toddamu kubuuza nti kastampa ekirabo ne bwagenda oyo abazze kusunga ekkubo liri two-way traffic lino eryange erya birthday liri eryo limuliyingiza n'oteekaali ekirabo bw'ajja n'akulingizako batinamanage oyo aba musunzi nze wange tobuuza lwaki abajja okusunga ave ku byalina gy'asunge leke naawe ndowooza owulidde ku Tronas Media kwetuli Ajati Namyalo wama nkutumidde kuva ku bana ugwe nze njogera mazima siyombye nze naye temundeetera biranga otegeze mu mukolo gwa munombo olumbe lwewaffe luliyo nga 26 tegeka mitingi z'olulange ng'emikolo gyange mwolulangira kaabulengana Forofiga akedde kuyomba n'agamba nze ebyana ono kiko ne madati byantama bitandikirawo ne biraana nebikuvuma byatutamya ne restaurant ezimu eŋŋamba bannayiforofiga watuuka mu restaurant bye bibaayo anti bikutandikiraawo Madrat kyakabi weebale nnyo weebale ddala ekintu wakikubye abantu mwebale nnyo naffe twebaza abawagizi mwenna mwebale kuwagira abantu Ajati Namyalo deputy speaker Honorable Tayebwa Honorable Mendi Nsereko bangi tuyinza obutabamenya Honorable Nyamutoro
tuyinza obutabamalayo naye mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga mwawagidde abantu abo. Nze mba sina tabu nabo. Olinga agamba nti nze nnina ettabu, ogambye gwe tolina ttabu. Nange mbaagala sirina ttabu. Ate munnange bwe twayogedde ku baati twega twogere ku kirala. Nedda just wali nabadde nkunnyonnyola nti bannaye mubeeremu n'emikolo gye muyisaamu ebigambo ebimu olw'okuba nkwaniriza toyisaawo bizibu bya famire. Okay, naye nga tubeebaza nnyo. Naye bannange ono omwana Love Commissioner anti concert esembedde baagisazaamu kati esembedde November. Nga mmeka? Nga mmeka tetujja kyogera asooka asasule. Okay. Naye era naawe kaba kamuyisaawo. Nga mu November eweeri kintu kijja kuba kitambula. Tulabe. Tuli naye tumulinze. Twalabye ng'alimu yakoze first press conference esooka bamuwadde ssente. Akyakikubira ddala. Guno gw'ekumi gunaggwera kajja byafuna. Spice Diana ogamba otya bitambula butya? Tetwakulaba mu Sheebah. Omwana w'embogo. Mwana w'embogo. Yakutte kakadde kalamu n'akawa bamadras. Obwo obuntu butono nnyo ffe ab'embogo tugabanga. Mugabanga? Tuli bagabi. Mugaba ki? Ate muli ki? Ogambe muli ki? Tuli bagabi. Teyamuwadde akakadde. Muli bagabi. Ate naye tuyagala mpaane ku mwana we waffe. Bajjo mwebale kubeererako lutalo. Lutalo yabasuubiza agenda bakuba omuziki. Ate nga ajja gubakuba. Paka kuwulira bulungi. Ate nga ajja gubakuba. N'abanaawulira obubi ajja bbaawo nga bawulira omuziki gubatuuse wano. At 15 years David Lutalo ajja kubeera ku Serena Hotel omwezi ogujja. Naye temwerabira n'amooti gy'ali. Ndalaba mumubikire mumubika. Naye n'amooti yafunye kamuvuganya. Oba naye agenda bbanga ne bakiko. Ajja kubeera yekka. Otayire. Muvuganya amooti oba olina ky'onoonya. Nsinzaawe njagala nnyumirwe mbalaga nti amooti amooti. Oba olina ky'onoonya. Waveeyo. Naano yennyini gwe abandi badde bateekayo amuvuganya. Ayagala kulaba koko. Ate mwagala olaba kagundi ka koko. Gamba ebintu bizibu. Concert ezijja zonna. Zaagala zanguyirize. Naye ng'abaana mwenna abatunda ebintu kumpi ne concert weziri ekimma mukola ku concert ya Mooti butambaala bwokka box na box. Bo butambaala baleeta. Butambaala bubeerewo. Buli ayigira agula akasukka mukamu. Agula kadazini. Ogula lumu kaliko omalako. Ekintu kitambule. Naye nga ebyo byonna mubikola naye kimuba mumanya nti marriage bill basooka gireeta 2022 naye kati yakomyewo. Honorable Saro Pendi yaleeta marriage bill. Weewaawo bagisomye nga taliyo naye yakomyewo. Gwe wenna oba omanyi nti olina omwana w'abendi omukadiiza tomwanjulangako ewaabwe. Togendako mu bakadde be. Togendangako ewaabwe. Togendangako ewaabwe. Ogwo musango. Biru we n'amala okuyita. Bakunkanze kolera okusaidi y'abalenzi. Oli n'agamba mbu omusajja amaze naye emyaka 2 tagendangako waffe. Ewaabwe lwe lwaki tagendayo? Kati gwe beera kuyabawala. Ogenda kuwabya abantu. Eno biru we n'amala kuyita bweti. Nawe nedda ojja kubiwulira. Bakaya nnyo omusajja amaze naye anfukumuddemu abaana. Omusajja afukamu abaana. Kulaki tobagaana? Zaala omu omulinda agende ewa. Naye tagendangako waffe gwe genda ewaabwe. Kakati ebyo byonna byonna okuggwako. Eno biru keeyite. Okumala omwana okubeera n'omukyala nga tegendangako mu bazadde be. Nga bakutwala ku poliisi. Ogwo musango. Emyaka egyo
Polisi ya Uganda bagigulira buli side akasente. Omanyi nti bayakonkona kazigo gwe. Ndaga ono yali nedda. Waliwo obuwaayiro nno obuweerera ddala. Naye nze bajjanga bannayo honorable nammwe mutuleke. Abakyala mugenda baleetera eggundi ate. Ng'oŋŋamba otya nti omwana wo okumutwala ku DNA olina osooka ogenda mu kkooti ofuna olukusa. Kitegeeza bagenda kututikkiramu mpaka kuwulira bubi. Era kyokyo abo bo bakoze ekirimu amagezi. Bakikoledde ddala. Nze mbadde njagala bateeko ne kano akalala akawaayo. Nti bw'obanga omusajja gwendi naye agenze ewaffe ebbaluwa n'engifuna. Ndi wa ddembe ne bana ab'ebbali batwale waffe ono omusajja ne bw'amanya tanvunaana. Anti kyekitubeezaawo polisi obutatukwata. Kati bajja tusanga mu loogi. Nnyabo batukwate. Omuntu bw'amala kwanjula oba okwanjulwa ewaabwe. Alina tteeka zino buli tubadde tugendera ku nnono kati lyafuuse tteeka. Kitegeeza terinafuuka naye lijja. Kitegeeza ne gwe banansanga naye bajja tukwata kuba tetulina kiraga. Okusanga n'omwami oba omukyala nga mufumbo. Ate batuleke maama nze omu ku bagenda okwekalakasa. Musango gwa Nnaggomolo. Baleka munaye tubakwatibwa kisa. Baagala kujjawo bweru. Omusajja kusanga ng'ogezaako kugenda okugattibwa mu bufumbo obulala nga bino bagamba nti omukazi n'avaayo n'agamba nti ono omusajja wange bikisikiriza bino. Anti kati abo bonna bagenda siramuka. Tetugenda ddala. Omanyi Honorable Malende yabuuzizza naye aleese etteeka linalowoozeza ku madiini amalala. Kati awo eddiini y'Omusiraamu yemu agenda amubuuza nze Yusufu nze Yunusu. Anti yo tegaana. Honorable Sekikubo nkutumiddeko olyotya kitange bitambula bitya. Yabadde alina kyayagala kuteesa bamuganye okuteesa. Nga naye akitunudde nkwe kati bw'ogaa nti okusanga ng'oyanjudde. Kitegeeza nga wayanjula luli ate oyanjula omulala kijja kuvunaana. Ng'era abo bagamba nze Yunusu. Banakukwatirawo. Naye Abasiraamu tubaaniriza buli ayagala. Akawaayiro akalala. Nti omukyala n'omwami nga balina okukkiriziganya kwabwe. Kasita wanaabanga waliwo omuntu sayidi y'omukyala asobola okugaba omukyala oyo banaagaatibwanga wonna we baagadde. Kinnyonnyole bulungi ku sayidi yange wabayo ayagala okungaba nga nzija mugana amaka. Gwe ng'oyagala nze mbuulira ye yayisizzaga amateeka mwebaze. Tebiriimu ebyo. Nedda. Bw'obanga oli n'omwami wo ne muyinza okuba muli ekyanamukaaka mukkiriziganyiza waliwo omwanyoko waliwo kojjawo waliwo ani asobola okugaba ne bakugatta awo wennyini awo nga tewali kantu ketufunye ate kafuna nzolaba ndi musiraamu ekyangoba mu kufuna abasajja abasiraamu kuŋŋamba musimanya kasita babawoowa batuwa talina kampadde alyoka omugambe mumpa amawale ga mitwalo 2 ankalakatire ku mitwalo 2. Biki by'otunda? Otunda ki? Zaabu. Zaabu ki? Ali mu ngoye. Ndeka mnenze omusajja musiraamu namugaana njagala bintu nga batugatta nze leteeka nawe nedda. Bankalakatire oberere kuba munange waliwo kojja akkiriza. Eryo lyo ndigaanye. Iseddala. Nakakkirizaako limu. Obufumbo bwa kawundo kakubye eddirisa. Anti kati awo nange wenkubuuliza ne nkugamba babugaanye. Kati bwe mbaayo n'ow'ebbale kitegeeza bonna ngenda batwale waffe tuli ebintu mbere n'abasajja bange balina ne batusanga tebalina kye batukola. Mwana yagambye lino etteeka lireka liwaze bamalaaya. Kubanga lino lyo. Kuno kulya kwennyini litandika ddi okukola. Okole ki? Mmala okukyaza maama mugambe guno ndeeta ne guli ndeeta. Buli omutwala ebintu ewaka nti etteeka baleme tukwata. Wali? Ani? Awulira. Ne mwami. Essimu yafudde. Essimu yafudde?
Nyobwenja sama kati ndi mugumu nnyo. Eno intaneti. Agenda ginoonya neighbor. Nedda. Intaneti bintu tetubibayo ne bivayo. Leero twogedde ku Sheebah. Tubadde ku Sheebah teriyo birala ebino ebyetteeka biveeko. Muganda wange inetteeka bandisoose bagira balireka kubanga ebyokungamba nti njagala genda kikebera kutwala omwana wange ku DNA bw'ate nsooke ngende mu kkooti ate tunomala kukkiriziganya omwami n'omukyala naye banange oyo yayagadde abakazi nkukkiriza ogende mugenda kufa nga temutegedde baana si bye bino babadde bakola abasajja babadde bayiga emize agera yeefula abatutteko out adda n'ekipapula akasukuma olaba asukuma akantu ate omwana gwayagala nga zaabu nga musindika eri anti deni yayogedde teri tteeka tokkirizibwa kubanja bintu nga bwe wabitwala ewaabwe w'omukyala ekyo kyo kituufu nnyo obanja byaki byoba walya wabizza naye neteteeka teryagala kujja abantu ku nnono olaba tonazi nze njagalayo omusajja ajja manje ku bintu okola otya kubalaka be babanja basiru n'obalaba mu mawulire mbu manja bintu balina obimpa era tubibaddiza be babanja basiru nange bandage ku mawulire abasigadde balirabira ku nze mbu oke tubadde tukola nsobi okuzaayo ebintu omukazi okulowooza ku kugabana ku bintu ateekwa kuba obufumbo abumazeemu omwaka gumu n'okusoba bano ababadde bajjamu myezi mukaaga tugabane bwe tuba tulina ekigendererwa nti kasita gukoona omwaka gumu nga ntandika okusaba anti kasita gukoona negukona gumu n'ennaku bbiri kitegeeza amampisiza mwaka ako katono nnyo naawe ng'oleka wali era nabalabidde eddala nti kati temugenda kukola kikino bw'alaba nga biganye n'agamba kojja mulwadde baŋŋambye ngende mulwaze n'agenda n'amulwaza myezi ebiri n'akomawo ate maama baŋŋambye kitu kyamukomise n'adduka myezi ate omwaka gukyalimu kati nanti kyenkugambye nti ekyo kitono batugambye emyaka 10 awo badde batugobye ono yali ani eyatwagaliza atyo wamma mukazi munnaffe nze osanga nsenguse ng'olagawa nti kooti ejja kuno abakyala bagamba onaye mutulaba naffe kuba ba MP tutudde muno kuba ba honorables naye naffe ennaku gye tulaba mubifu naye ba honorables munsonyiwe naye ba honorables ddala ddala nnaku ki gye mulina nabo bayinza obba babasanga oyoola naye ng'oluusi tomulabako adda ku makya nakyo kimuluma ng'omuntu maama wange omulungi honorable woman MP Kibaale district nkutumiddeko nti gyebale gyonna munnange munsonyiwe si ffujjo si ddalu naye banyonoona boonoonyi naye ngezaako okwekuuma nga bwe mummanyi neyanzizza neyanzeege owaayi lino etteeka ligenda banange litandika ddi kuba liyitewo kubanga lyakulondera kalulu nze nsooka ku layini y'okulonda bweba baagala baliteekeko okulonda tebagenda alabamu musajja n'ogu mweyo layini naye ffe abakazi watwalako omwami owamu bamumanyi okusanga n'omulala kalabba ate nti kyenkalabba katya ng'ate mwanjudde anti okusanga n'omulala tebannateekawo nti obwenzi kalabba ate kakati bye batangira ate nga mututte ewaka bagambye oli wadde ate okusanga n'omulala ng'ate ewaka bamumanyi okusanga n'omulala nga maama yaŋŋambye b'osombye enkooye era etteeka teririimu akakawayiro tekaliimu mb'onoomutwalira onotwala mu bazadde balemegamba nti nno obwokozi obwenzi mututte naye kati obanga oli wamutwalayo naye okukusanga n'omulala oyo aba muganda wange kati tugenda bafuula baganda bange era nkugambirawo gundi tugenda naye batukwatira weddira mbo naye taata osula bubi kati akoyogedde kale noyogera bwoti
Eyandibadde ng'amaka ga banno gasaana. Madubara yakoze ebifujjo n'adda mu kulowooza. Omanyi kibi nnyo okutambulira n'olowooza nti Hajara ata waalinya wenninya yeesanze nga bamubase vu yadalo yagenze kukopa bino ebyono omwana mulenzi byavuma ono simanyi choice biki naye bannange omwana oyo bamukwate nedda kisusse naye ali Madumala naye yagenze kuddamu ebyo nga naye avuma ng'embwa agiyitambula ne bamunyweza. Nnyinza awo Abaganda we bansoberera okuwemula kyeki. Etteeka lino lisooke liddibweyo marriage bill lirowoozebweko nnyo myaka nga 5 neweginaaba 10 banaaliteesaako banaaliteesaako nga 2026 nga kaluka wedde. Tekiri wala tekiri wala lwaki ogambye Hajati Namyaro wayogera ku 2026 kiri wala kiri wala olw'ensonga nti nno tukimanyi tujja londa 2026 alina otujjukiza kati naffe tujja kulinda 2026 batujjukize nti erino etteeka lifulumye oba lyakulonda oba lyakukola ki. Nze nkeera ku layini bannange nze ngenda kulonda naye nga temwerabira abagala emifaliso mwenna mugende wali ku Tronas Mart Store Nansana opposite Ivory sobole kubanga mufuna emifaliso gyonna buli size zonna buli kika kya mufaliso weekiri omugongo kuluma gwa mwana kudda ku ssomero gwa university waka muvubuka oyagala kuwasa genda wali omufaliso ojja kuba ogufuna ate buli Lwakutaano tubeera mu live band wali ku Ivory Hotel nga Bendongo oyagala olina omukolo genda ku Green Card Gardens sobole kubanga ofuna ekifo bookinga budde bukyali ab'embaga abalina launch z'embaga abalina birthdays tulidde birthday ya Hajara ejja kubeerawo nga 22 mwezi guno ku Green Card Gardens abantu bakube engoma ekidongo wakiri kyenjagala leero nva wano nga ntegedde waba walinga weewati ani mugenyi mukulu nze mugenyi omukulu nze yange teriiko bagenyi bakulu kuba wa mmere nnyingi na nkoko yange kati enkoko gyeriire bwe ntuuka wano bagambe bampe kazindaalo okole ki bwe ntuukawo bagambe bampe kazindaalo abagenyi abakulu mulya nnyo ne musinga nedda bwe bagambe bampeko kazindaalo njogereko eri abantu mbuki mbwaja emmere mugimuziririre ayagala nnyo enkoko ye eno biri tebizira obivuma birya gwenze bwe ntuuka bagambe nti mumuwe kazindaalo kinaasinziira boze ositudde ekitegeeza kirabika nti bantu bakola birthday kufunamu birabo byanfuna kankubuuza ogenda kujja ku birthday kulya kunyweddeyo tolese kirabo kyaki bebi ewange tojja weewummuzeeko teekamu nfune nkutaddemu olidde onywedde buweebale kkuza myaka nazze ginkulize gindagire mu kirabo Tronas Media kwetuli mwebale nnyo mwebale ddala okubeera nga akaterekeka tuve wano tetujja kusobola zino birthday sizakuggwa leero akaterekeka nze ndikweyo ensonga bannange nsonga ki ya marriage bill twala yogera ku kirala nze keeka nga akatarekeka bayinza ogyerabira mbeerawo nga mugijjukira mugigulewo essaawa yonna oluvannyuma lwa kalulu ka 2026 kabeere bagirowoozeeko ne bwebeera ya 2027 ne bwe ndiba ntuusa okukwata abasajja mwena mugende mukebere ku baana bammwe nga biru nga tenayita bafa kinesi
talaba nti amufaanana akaala akannaswi. Naye nga weeralikira bwe boogera ku DNA. Nedda. Kati olabye omwana afaananye nze naye akaala kannaswi akakufaananye ofa kinensi. Koggwe. Akkirize. Aha. Siibula abalabe batonaze okwowola abantu boyagala mu birthday naye ffe abamu abatalina birabo. Yemu abaagala n'okupaakinga. Nabuzajja teyandeetedde na keeki yakupaakinga. Nze njagala bwe ntuuka mpa omuzindaalo mbalage nti enkoko yonna bagikuulekera ogirye. Wekka! Era ngamba gundi sembeze enkoko gimuteekere wali agirye yekka. Kale nno nkulaga njirya ate nemala nenyimirira neninda ebirabo. Olwo Kigozi nga kamera ataddewo wali oli enkoko yo yonna ogimalewo. Nkulage nti birthday yange male ntuule ne ku keeki nga tetunava wano Kigozi ng'obuntu ayi Batonazi Media mwenna mbeebaziza abadde batuwuliriza abadde batulaba. Nga 2022 mwenna abanjagala bannange mujje ku birthday yange okulya n'okunywa weebiri naye teri kupaakinga. Ate atajja na birabo tojja kulya, nze nkubuulira alaali. Jangu n'ekirabo olye. Baganda bange mwenna batumirako abali Saudi bagamba nti eyo kitokota naye mugume tujja kubasabira mujja kuba bulungi. Ate naye mwabakola birthday nga muli eyo basaasidde ekyo bizibu byammwe. Temuddamu kukaaba mu batubbye ebikibi. Sente muzoonoona mwekka. Kyogala baba bamubbye nga mulisizza keeki ye ku kifaananyi kye. Kati eyo kubba okusooka kwekwo. Sente bazikuliddeko goli mu kukaayana. Sente zange bansibye baba. Okaaba ki? Toddamu kukaaba. Sente gwe kenyini gw'ozisindika ne bazirya birthday keeki ne bazirya zonna nga gwe toliiwo. Ne bakulimbira bakuyimbidde akayimba. Gula akayimba bakakuyimbire lumu tukakuyimbire wano nsokasasula kiggwe. Bonna abali ebweru abaana bakadaama bonna ng'oyagala okuza amazaalibwa go nnoonyaako nja kugakutegekera bulungi. Nga kuze nkuyimbire nkuliseko ku keeki ku kifaananyi kye sigaddewo nja banjirya. Mulabe wa Batonazi Media tukugamba nti weeyanzizza nnyo. Weebale okwekuumira ku mukutu guno kyakabi. Weebale nnyo webaddala. Mubeere bulungi mweraba.